Aromatic Entertainments sibirunji n'aba opposition bakyagenda maaso n'akeedimu kaabwe gano n'amalala gotasaanidde kusubwa. Naye nga tetunnagagendamu katusooke tuyite mu bukodyo bumu ababbi bwe bakozesa ennaku zino so twegendereze. Welcome to AUR News Channel. Mickey Wine, Mtowa Chagulani Sentamu Robert Bobby Wine. Avudeyo na clearinga air. Nti yeta ina buzibu wona ku Bobby Wine. Era achali mu National Unity Platform. Orebi gambe viva David Tambla kuliimba rere ya kubanga agenze. Ewabu jingo. Nebaga manti aya avude mchi. Monook na yenga ye achali yo. Akulira oludda oluvuganya gavumenti Honorable Mafia Simpuga Nsamba ku nsonga za kedimu akakyagenda maaso. Era mu kiseera kino okujjako waliwo ekikyuse okuva ku lwokuna lwa sabbiiti ewedde kajja kutambula okutuusa ku lunaku lwa sabbiiti lunaku olwokuna sabbiiti ejja nga tukyali mu kedima. Tekitegeeza nti wakati waleero ne sabbiiti ejja tusobola okutula ne twongeramu ebirungo ebirala naye ekya sabbiiti ebbiri kyo kigenda kujjulukuka okujjako okwongeramu obwongezi ebirala njagadde ekyo kitegeerekeke. Ne bannaffe twalabye abatugamba tuddeyo kitwava ku mukolo kitwava emmere teyidde nti kati eyidde nedda ensonga zitwekalakaasiza za simba yatukyaziriko era ebbanga lyetwawe eryesalira likyagenda mu maaso. Ensonga eyokubiri okutegeeza eggwanga nti ng'ekimu kufuna amawulire agakwata ku bannayuganda bonna gye bali tukimanyi bulungi nti bannayuganda bangi abatuusiddwako ebikolobero abamu abaali batuusaako baabalaalika nti bwe boogerera bajja kunoona mitwe gyabwe naye bannayuganda bangi be tebabiwuliriza olw'okuba nti batuusibwako ebikolobero bingi beetegefu okuvaayo ennaku gye baayita mwetegeerebwe. N'olwekyo tusazeewo nti buli mubaka wa paalamenti agenda kuteeka ekitabo mu ofiisi ya constituency bannayuganda bonna gye bali basobole okugenda mu butongole okuwandiisa okwemulugunya kwabwe kubibatuusiddwako naddala emyaka ebiri nga n'ekitundu egiyise ebiza ebikolebwa abajjukira obulungi ebikolobero ebisingwa okubeera nga bivaayo byatandika okuva mu 2019 naddala ebikwasa ku byaliwo nga tunagenda mu kulonda ebyaliwo mu kulonda n'ebikyagenda mu maaso ng'okulonda kuwedde. Twagala okuwa omukisa bannayuganda bonna ng'abakulembeze tubeerewo n'obukakafu mu bwino okulaga okwemulugunya kwabwe olw'ebyo byatuukawo buli ali eyo ng'ayina omuntu we eyakwatibwa mu ngeri emutyoboola n'atuusibwako ebisago waliwo bwe baasaba ssente ez'okubasobola okuta abantu baabwe. Tubasaba mujje mufune obumalirivu ensonga eno tusobole okugirwanako eve mu ggwanga lyaffe. Bwe tutafune bumalirivu okwaŋŋanga nsonga eno ejja kusigala nga ekomawo buli kiseera buli kiseera buli kiseera. Ke kaseera ffenna okukolera wamu abo abanyigirizibwa n'abo abakwatibwako okunyigirizibwa kwa bannayuganda okuvaayo baleete amannya g'abantu baabwe obaoli yabuzibwawo temumanyi gy'ali oli aludde mu kkomera tebamutwala nkona mu kkooti oli bamutwala mu kkooti ey'ekimpatiira tawozesebwa twagala amannya ago tugafune abaakubwa amasasi abaakubwa emigga abalina ebisago bonna bajje tutegeere abantu bano tusaba kino tukikole era abaka ba paalamenti n'abali ku ludda lw'ekibiina ekiri mu buyinza ate ensonga eno zisinga nakuyamba mmwe olw'okuba nti ebiseera ebisinga muli batiitizi muteekeyo ekitabo
abantu bamwe babayambe okusobola okujyayo ensonga zino ate tuyambagane nga bannayuganda ffenna baka ba palamenti mwenna ne bannamawulire bannange mwenna mwebalunya kubanga ekibaddewo obaoliawo singa tembaddeyo mwenna ndoza bandinkitingiddeeyo mudanjo naye ku makya nze nkola kusaasaanya mawulire era bwe tuwambala bwe tuti tusaasaanya mawulire ne ntuma omuntu ne mugamba ndita t-shirt sale n'atuuka ku mulyango n'angamba nti wano poliisi baŋŋaanye t-shirts bazitutte nengamba iri lwaki ne ŋŋendayo kuba mbadde nkimanyi kyenkola tekimenya mateeka ne nsangawo DPC mwamyagaba ne mugamba nti mukulu t-shirts ezo zange kwegamba tebaddeko nakwekwekerera ne mugamba zange sebaono nze mutumye n'agamba nti kikkirizibwa ne mugamba tekikkirizibwa lwaki n'angamba eno paalamenti sikatale ne mugamba ebyo si bya ttunzi ne mugamba n'angamba nti kakati ngenda zikuwa naye eri wabweru wa paalamenti ne mugamba nti kina tabu motoka yange eri mupaking zimpe naye ndowooza bwakirowoozezaamu ne yeekyusa n'angamba tugende mu ofiisi ya poliisi eri wansi investment so bwetutuuse eyo ne bayita bwenatumye ne bamugyako statement nange ne bangamba banjako statement ne bagamba nti nze nja kulinda pulida wange statement ngikole nga waali kane bagamba nedda tebyetaaga era nga poliisi bwetera okukola ebintu byayo nange mbadde mukalabakalaba era bamaliriza nga sikikoze eki kuba tewabadde ensonga so bwe tubaddeyo ne ŋŋamba bapoliisi bano nti naye bapoliisi mmwe kye mugamba mmwe mukkirizaganya n'okutulugunya abantu ne bagamba nedda ne bagamba mukkirizaganya n'okuwamba abantu ne bagamba nedda ne bagamba mukkirizaganya n'okutta abantu nti nedda muli mu uganda nti mutulye ebigenda mumaaso mubiraba nti ye ne mbagamba nti watya ng'oyo mwana wo oba muganda wo oba muntu wo n'akomawo nga bamutulugunyiza ngaabo bonna be mulaba ne basirike be tebalinaako ansa olumu obasaasira nabo basajja bantu obaolyo balina ennaku yemu naffe naye bo tebamanyi ngeri yaku expressinga so awo we mugidde wemutegedde ensonga eyo kubanga nga nzisaba information badde nina okubeera ku press conference we mugidde awo era kikoze bulungi mwenna okujja t-shirt zaffe netuzifuna bannayuganda ne bategeera nti tukyali ku lutalo olw'okulaga obutali mumativu tetulina mundu tetulina waya z'amasannyalaze tetulina bijambiya tetulina kino kyetulina bwe bugumu bw'emitima gyaffe courage n'ebigambo byetwogera nabino byetusobola okukozesa n'olwekyo tusaba bannayuganda bonna abalaba ng'embeera eno mbi buli omu aveeyo akyogereko kisobole okuggwaawo mwebale nnyo mwebale eddala Thank you. Notarwa t-shirt nalo luwedde kubanga zizino tuzikubi Thank you, friends. See you next. Look, they're getting in Uganda. So we are working on it. So we are working again to get to that. We're going to have a Aromatic Entertainments bambi basaba buyambi bamenye offices zaabwe ku Salama Road mu editor room ne baba machine era ne basaba omuntu eyo yagitutte agikomyewo bamuddize ssente bawandiise we but help us our offices were broken into our computers as well as our footage was stolen we would like to seek your help in identifying the thief bambi omuntu yenna yenna ayinza okuba ng'amanyi abantu baneno batusanyusa nnyo Sheila Gashumba officially making 26 happy birthday baby girl eranga yebazizza bonna abamwishinza happy birthday n'abeebirabo omuli Ebrions eranga namuwadde omusimbi oguwererako ddala kubanga bano babbade bakyali era ba tight friends Uganda yakulema etya watuka bufumbo misomo jagana wagenda kweyiya mukweyo za mukato botuke bulaya za kulema mugamba mutya anatera amanya enze mozesta promoter omunakayunga ebya Calvin Kanye tebinakugwa muwulidde statement yenga bwagamba nti emisomo jakulema wadduka mu bufumbo botuka ku kyeyo yakulembera tetubeeranko na mukulembeze atalina magezi nga Calvin Kayanja munansonyiwa okuvuma nagala okuvuma ku peji yange Calvin kabeo kye nkutangaza abaana basinga obungi abali ku byeyo abamu balina ziddiguli balina zimasita naye mu ggwanga lyattu Uganda temuli mirimu gyabwe temuli mirimu kyonaawe okimanyi abakazi boogamba badduka mu bufumbo tebaddukayo lwakwagala nti ewaka tewaliwo kyakulya nga abasajja tebasobola kuteekawo kyakulya ekyo nkimazi ntwala okuwoninga kwange n'okusaba kwange eri bankuba kyeyo munnamwenna muveeyo
tulwanirire eddembe lyaffe. Calvin Kayanja baakuguze okujja okusaanyaawo kampeeni yaffe gye tuliko ey'okumanya eddembe lyaffe. Naye Calvin Kayanja, kino nkikutegeeza, banda mushenga video naye mutukeko, nkikutegeeza nti ono we wazze wagenda kwokya, tugenda kusabula kubanga tulina bwinowo. Abaana abagenda okukozesa kampeeni ya Calvin Kayanja, abaana abafunga Calvin Kayanja, mbegayiridde w'osobola nga tosobola kwogera, mujje ku kafoloko, tegeeza banno nti Calvin Kayanja agenda batunda. Mwogere mugamba nti omuntu agalex, naye nze mbagambe nti nabagamba nti bw'obanga ogenda kufunamu mugundi yange ojja kufunamu, atagenda afunamu shali nga ne munno gw'oyinza okuyamba, yagambye alina emirimu ekkata ku ssaawe egiwakkiriina. Naye nga nze ndi kkata, abaana bali mu kkata abayitirivu, tebalina mirimu, babayitanga bakina ba airport, naye ekisaawe kyaleeta abakozi bayitirivu n'abamu bali mu accommodation batudde. Ate mujjukire gino emirimu egiriwo sano gyalanga Calvin Kayanja gya World Cup, ogenda kola emyezi esatu, myezi ena, odde mu kuwonaabona mukiwira. Nagamba bwena mukwago ng'ali kata kubanga ali musunana gyaga ogenda mwebuuzeeko. Olwo Calvin Kayanja ayogera nnyo, mugenda looza nti byayogera bye bituufu. Yabagamba nti bwakujja e Uganda n'akutikka gwamanya ebidirira, mugenda kujja kata mukaabe mubonebone. Ate kana batika ojja kujja omwezi gumu bakuze Uganda otadde musenzo empitirivu. Calvin Kayanja yafuse mubbi, Calvin Kayanja asenze yalidde zamulakidde, naye muganda ngu ntugenda kwaje tugenda nabadde ndaba ekifaananyi ky'omwana ono yali agaba sente mu kibuga bamuyitaani Brian White. Bw'omulaba oyinza okukodowala obulamu bwo bwonna. Okugaba kirungi era kivaamu okufuna, naye ogaba kubiriwa, ogaba kubiki? Ekyo kyosulani nakimulaze nembuuza ni daludalu ne Brian White ng'alinga afire bongole lutaya we yafiira, bameka abakirabyeko, naye be yagabiranga baddawa. Kati eyo ne bwenvaayo mu Uganda yonna, awantu abasinga okubeera abantu abeeraga n'awamba ekibuga okumala emyaka ng'esatu tafaayo bisha ebiriddirira, bali wano mu central buli kaseera tubeerawo n'omugagga no